tema tuye owanupu yandiolekera obuzibu oluvanyuma olwokuvayo atenalangirira nti Ebola chiwani tema to muchala speaker Anita among avuddeyo nawa ebiragiro ebikambwe eri abakwasa empisa basobola okubanga tema tu bamolekera abeko byannyonnyola oli kumukutu gwa PROJOURN media na gamba fetwe wayo kubanga tukuwa update zona ezigenda maso Mugwanga area Uganda video so kangano jilikinga atemwa tunetubanga tuwe yongira yono mala no commentinga indowoza yo omupia mwatu subscribinga onyigena kadetu sobolo kubanga atemwa tu update zona ozifuna mobula mbala mba Dubai abali wano nekata Jordan Saudi Arabia Bahrain tubagamba moli bigi nyomwe bali kubanga atemwa tu kumukutu kwe moli insonga ziba za maulire ziba zindese esawa zino atenga mwatu chadachi omuchala speaker Anita among omuchala afuse mekete mu parliament wali afuki dedale mekete omuchalo omutawana omwelele omuchalo yo speaker Anita among chadachi mwatu awade ebiragiro ebikambwe eri owanupu manyidwanga abubeka kawalia ngono walubaga northi avudeyo nalagira kachiko akakwasa empisa mu parliament na akagamba nti omukulu oyo mubeko engeri gye mukwatamu asobola okutunnyonnyola lwaki yavuddeyo ku TVM n'alangirira n'agamba nti ono Ebola gwe batugamba gwe batusibyeko wakiwani ono Ebola gwe boogerako taliyo mu ggwanga erya Uganda bano benoonyeza byabwe omukulu kawalya era matu akakiiko k'empisa kagenda kuba ate matu kamugombamu obwala asobola okubanga abitebya lwaki yalangiridde nga awatali Ebola mu ggwanga erya Uganda ebintu nga bino tujukira kono omukulu Yiga omusumba oyo Pastor Yiga eyatuva ku maaso na yavaayo lwatu n'alangirira ti ate matu ebya coronavirus mu ggwanga erya Uganda ebyo byosi tijja kubikkiriza nti gye biri bano balina omusimbi gwabwe gwe banoonya ate matu naye baamukima okukakkananga matu eyo gye baamutwala matu gye yaviira ate naaba nga akutuka ava mu bulamu obw'ensi eno tulinze tulabe ki ekigenda okuva eyo naye ng'ate ye omukyala alumi ogw'engulu oyo yalangiridde nti tewali lockdown omukulu Abubeka Kawalya ate matu ayina okubitebya likinga commentinga era subscribinga.